Masiki Force noonyeza President Museveni akaludeli abasoka kuba muba munoonyaki ebyo byamwe nze sibi ebyandese naye ako nako kayisisaawo namwe muyiga okubanya ebyamwe nga temunaba wa byabwe. Noolwekyo sinoonya bukuki ndi memba owakakiiko ak'ensi yonna ke bayita American Council for Young Political Leaders, Washington DC. Tewali asobola kunkwata bukwasi n'ontwala ku poliisi. Si kituufu. Nina ebintu ebineetoolodde ebisingako ku ggwanga lino lyokka. N'olwekyo abamu mbawulira eyo gye balaga tebabakkiriza kati baliwo abaatugaanyi. Mwemubalabyewo? Poliisi etukuuma. Mwemulaba zino ensonga nyangu abantu okuba nga muzoogera bwogezi mu lukuŋŋaana. Naye nga bwe ziri twogera. Poliisi teriiwo? Ezibutukuuma. Tubeebaza. So n'olwekyo ate nze. Nze siri mu kyankala musikola bya kijega. Tetuli mu kulwanyisa gavumenti. Never. Tuli mu kulwanirira bantu. Tulwanirira ddembe ly'Omunyarwanda. Eby'okulwanyisa gavumenti sibayita bwentyo. Nze simanyira bibiina we mugwa. Nzija mu ngeri yakasamba tuko namwe mbimanyi. Bino birala era buli muntu gyavudde gyaddayo kibanga mulaalo kasita otwala ente ku ttale bwe buwungeera ng'ozizzaayo buli nte eweta waayo waliwo gy'olagirira nti ddamu lujja luli. N'olwekyo kye tuliko wano kuba nze ndi mulaalo n'olwekyo bibabuulira nze ndi mulunzi mpulirayo oluusi abavumente n'ogamba bano bamanyi ente bano. Omunyarwanda tegeera togeza n'ozaala omwana nga toyinayo kintu kirala mu makaago kizaala ebinamulabirira obeera omaze budde. Ebyo njagala mubitegeere bye bitubeeza ku meyini ne tuba nga tetuvaako ate tetwegayirira tetweguya tetugenda kusaba muntu yenna yes. Owa business wano mu ggwanga ne wabweru wa Uganda so eza wano newe muziwamba era nkeera mu tawuni kuba kyayina manyiira munywa ku woteeri ennene bwe baba baseera wokka wenywera Juma ndi musajja wa famire era ne chairman tabagambye bwe yankubira saamugamba wendi kubanga kyali enjala ennumi. Omunyarwanda teyeerumya. Teyeerumya. Ndi musajja wa famire. Ndi mufumbo. Nina n'abaana. Ate gwe nawasa mukyala. N'olwekyo era bw'oba ompakanya ebyange. Bwe mba simanyi bulungi muntu gw'osula naye ku kitanda oba mukyalo oba mukazi era sikuddamu. Tebakategedde. Babuze. Kabadiremu. Nze w'owakanya byenjogedde naye nga simanyi bulungi gw'osula naye ku kitanda kitegeeza simanyi oba mukyalo oba musajja sikuddamu. Kubanga ensi yayonooneka. N'olwekyo mba mwegendereza kubanga nyinza okubanziramu omuntu nga naye simanyi naye kyagenda kuzzaako. Naye ng'era babituweereza. Abaana babama paasipooti. Abaana babajjako endagamuntu. Abaana
bayina bye bagenda okubakola bye mutanalaba kubanga abamu bwe twogera mugamba kakati nze passport naba nkyayagala yaki nekulidde emwanyi zange weziri ente zange weziri kati waliwo ebiddako kubanga bagenda kukyusa endagamuntu ezisinga zitandise okugwako zitandika June endala zaweddeko zigenda kusembayo okugwerako ddala mu mwezi gw'omunaana ogw'omwaka ogujja kaakati buli muntu ng'endagamuntu yegenda kugwako kiri ky'owulidde bano kye bagwako ky'ogenda okugwako nga tebagikuddiza naye tekimala bwe batagikuddiza kitegeeza sente yo yoyina mu bbanka oyinza obutaddamu gifuna abalina emirimu mu gavumenti mugenda kuba nga omuntu yenna asobola okukulaga lisiti y'abakozi nga tokomeddeewo ku perol oba n'akola butaweera ne bakugjako kubanga toli munnayuganda tokkirizibwa kufuna nsimbi mu myoga oba parish development model oba puroguramu za gavumenti nga toli munansi infact tokkirizibwa kukola wano business okugula n'okutunda ettaka okugula n'okutunda ente okulima n'okutunda by'olimye ng'ate toyina work permit wano infact ojja kuba tokkirizibwa kubeera mu uganda okujjako ng'ofunye ebiza ekubeezaawo n'olwekyo omwezi ogw'omunaana omwaka ogujja singa binaggwa nga tebakuddiza ndagamuntu loole yonna oba baasi gy'onaawulira mu lujjalo ejja kuba ekunonya ekutwala gy'olina okubeera bwe tutabalengezaayo eri musobola obutamanya buzibu bwe buli era musobola n'obutateekamu maanyi mukola ku nsonga enegwe naye nga lwaki ebyo bibatuukako ekisooka waliwo kye bayita hierarchy of laws amateeka g'eggwanga kabaka waago yabeeraani n'okujja nga gasiŋŋana kati temutunuulira mateeka g'ebweru saagala gakwatako nandibagambye tyokusinziira ku kino naye ssemateeka wa uganda lyetteeka eritakkirizibwa kumenyebwa tteeka lyonna mu uganda yadde omuntu yenna muki gw'omuntu tokkirizibwa kumenya ssemateeka si nsonga omumenye oyina ky'okoze obanga okoze etteeka erimumenya mukiwulira naye ye ssemateeka kyayogera kye kituufu kati yagamba ki abanyarwanda mumaze ebbanga okuva mu 1995 paka omwaka oguwedde nga babagamba nti muli mu ssemateeka waliwo lisiti ey'amawanga ge bayita indigenous ethnic communities in Uganda kati mu lisiti eyo namba 2 wamba gi cross checking awo enamba zitawanya si nkulu naye kasoma yandi kwoli naye namba 2 waliwo be bayita abanyarwanda kaakati buli muntu ayogera olunyarwanda but bamaze ebbanga nga bakugamba nti yeggwe banyarwanda bali era musemateeka mwemuli era mwebale nnyo muli musemateeka lisiti eyo si lyetteeka saagala bakulimbe eyo lisiti gwe tolabangayo lisiti nga kuliko abantu abafaanagana nti Kayitana Simoni amanyaana nga buli omu yafunye diguli kati Kayitana ayinza okugamba yafunye nnya diguli nnya gimanyiiko n'ab'obuyinza ng'enno si buli muntu ayina ekifo mu gavumenti nti mumanyi ng'owobuyinza nedda
nze ninayo n'obuyinza gwe mba mmanyi naye nga talina kifo kulayina apo eyo gye bayita baminisita n'ebirala. Pulezidenti, nayogerako naye kweno ensonga era agimanyi, saagala kuntiisatiisa. Okwawukanako n'abantu abalala, nze sigendangako mu maaso ge nga ngenze kusaba sente oba kusaba oba kino aa, era nze bwe mba ŋŋendayo amanya ekindeese kintu kikulu, kubanga ekisooka nze njagala aveeko nzireko. Kwegamba mbasigwa mu kiti ekyaba abazze okumutendereza obuki obutendereza. Ekyokubiri, muwe ekitiibwa ekyenkomeredde kuba mumanyi w'amaanyi. Nze nina ebintu ebinjawula ku bannabyabufuzi bannange abalala. Lwaki bidde tavuma Museveni? Ekitegeeza tabanga akolagana. Nze nze okuvuma ansinga, nze ndi musiru. Bwe bandaba balaba ndi musiru. Ekintu kyennyini kyatuddemu mpulira nkyagala nkikeberako bwenti negandi oyo musiru. Mwe abantu abamu balaika tebakulira mu kyalo, fe abakulira mu kyalo olunaku lwa Krisimaasi lwabanga luzibu ng'emmere tejja. Mulinda emmere ejje naye tekola ki? Nemutuka ekiseera nemutandika n'okweyisaayisa ku kiyunga weeyimbisa nini olingizeeyo. Tulinze entebe wali eringa mbere ya Krisimaasi ng'ogandi agituddemu mukiru. Lwaki batutiisatiisa? Nze mbidde nyalabala g'ensobi ezaakolebwa mu ssemateeka abaagikola. Nsonga ebeera ya kinnoomu. It is a personal matter. Gwe gw'obeera citizen. Mukiwulira? Si community. Indigenous community. Kati community eyo nako gw'oginyonyola otya? Yayina Kabaka wano? Yayina Wagomolola? It has to be a personal matter. Era ebeera ya tteeka. Etteeka erikola ku ggwanga baliyita municipal law oba etteeka eriri mu sovereign state. Mukiwulira? Ero lye tteeka ggwe mwobeerera citizen, lyogera ku ggwe. Enkola ziringa bbiri mu nsi yonna, waliwo gye bayita jus sanguinis, eyo nkola emu ekwata ku bazadde. Waliwo gye bayita jus soli, eyo yeeraga nti gwe webakuzadde w'obeera citizen. Eyo gye twagala okuteeka wano mu Uganda. Akawaayiro kali aka namba 10 akoogera ku 1926 kateekebwawo, naye eyo bagiyita alien import. Eyo threshold oba akantu ako kapya mu ssemateeka wa 1962 tekaalimu, ow'1960 tekaalimu, n'ow'1977 tekaakola ki? Abaakaleeta mwaka jya wa. Tell people where you got that. Ani abawa obuyinza okukateekamu? Mwe mwali baderegeeti mwe bamanye enjawulo wakati wa representative ne delegate. Bamanye nti delegate tolina ky'okola nga tozeeyo kubuuzaako. What are they talking about? Ekyani yakibatuma mmwe mwabatuma babakola ekyo? N'olwekyo nze omuntu bwe yeeyanjula nti yali mu CA bw'aba munnamateeka sina budde bwe. I do not have that time. Ku nsonga y'Abanyarwanda era basirikemu oyo namusomesa namusaasira wate yali looya ate yali muntu mukulu, n'olwekyo neefubako nnyo okulaba nga siraga nti nyiize namu naye ne mugirayo ebitabo. So n'olwekyo abataka njagala mutegeere, muli ku lutabaalo kati olw'okuddamu
okuyiti wabana Uganda. Akawairo kali kali kogera kubali abali muzi district zili boka kubanga beba indigenous ngechigambo indigenous bochogera ngalumu omwezo gwo kubiri nkuwe dabi mukaga era babera bakansa ngwawo obaba nansa ngwa kubanga baba sala ko buchi ekibokezo lunyarwanda eje kitundu bakisala kuchi simwe Abena mutamba baba jamu. Masaka kiboga, bulu basili kotoko kasese baba jamu okuja konga mwatambula muva wali. Nawe muina ebijja bya. Tovola baba kugamba, hadi kwe bagambe nze nzi nsibukawali empororo. Ninga kati kwe ekikuyisa munyalwana. Ngaba sibukwe empororo ba beise ba hororo kuba neri kwanga mwelidi. Kibachi ngotani kojira kanti. Mayibo laba bajja kwa. Nga bakoba. Awasa ya liba koba. Bakoba.